jakwe buli wona musi tubulabye yimusama sotunule waggulu kununulibwa kwafefenna kusembedde. Program Manya ebiro teweetaaga kugisubwa. Tuula tuyige. Tuula tuyige. Mugana wange ne mwannyinaze ataddeko 3ABN akawungezi ka leero. Neebaza Katonda akukuumye era nanga nkuumye ffenna atukuumye nga tuli balamu. Erinnya lye ligulumizibwe era liweebwe ekitiibwa emirembe egitaggwaawo. Njagala okwaniriza mu programu eno Manya ebiro wansi w'ekyokuyiga eky'omutwe ogw'olwaleero ekigamba nti Katonda lwatagendera ku ndowooza z'abangi. Katonda lwatagendera ku ndowooza ez'abangi. Njagala okwebaza Katonda gwe buli lunaku buli kiseera afaayo okuteekayo obudde okulaba nga owuliriza era ogoberera ebyokuyiga bino. Nsaba Katonda akuwa omukisa. Leka oleme kukoma kubiyiga buyizi naye ate bikole enjawulo ku bulamu bwo. Katonda muleke ayogere naawe, ekitiibwa n'ettendo bimuddire. Neebaza mwenna abakubya amasimu nga mubuuza ebibuuzo nga mwagala okweyongera okuyiga, era nja kusaba amasimu gajja kuteekebwako awo n'abalala mweyongera okukuba mubuuza ebibuuzo tusobole okuba nga tugenda mu maaso. Kakati ekyokuyiga kino ekyolwaleero kye tugenda okuyiga, bw'oba omanyi eggaali y'omukka oluguudo lwayo, oluguudo olwo luli fuuti 4 n'inches 8 n'ekitundu, katugambe mita 1 n'ekitundu. Ate era bw'ova wano n'ogenda e Kenya era ojja kusanga nga sayizi y'emu. Bw'ova wano n'ogenda e South Africa era ojja kusanga ng'era fuuti 4 n'inches 8 n'ekitundu. So nga ate bw'ogenda ne mu America, London, wonna awali eggaali y'omukka, abo bonna nabo newankubadde balina eggaali kati ezitambulira ku sipiidi ey'ekizungirizi, ezitambulira ku sipiidi ey'ekika ekyawaggulu, nabo era ojja kusanga ng'oluguudo sayizi y'emu, fuuti 4 inches 8 n'ekitundu. Lwaki kiri bwe kityo? Lwaki bonna eggaali bazikola bwe batyo? Kakati Abangereza bwe baali baagala okuzimba eggaali zino, be baasooka okuzireeta wano, naye baagendera ku kipimo ky'ewaabwe. Era bwe baali bazipima eggaali zino, baapima ekipimo ekiri ku nguudo ez'ewaabwe kubanga eyo gye zaali zigenda okuva. Lwaki ate bo baazikola bwe batyo? Kyewuunyisa nti bano baazikola bwe batyo nga bagoberera enkola ey'edda. Enkola ey'edda eyo yeruwa? Enkola ey'edda eyo mu biseera eby'Abaruumi baavuganga amagaali ku mbalaasi. Kati amagaali ku mbalaasi gaabeeranga fuuti 4 n'inches 8 n'ekitundu emipiira wakati w'emipiira, omupiira ku mupiira omulala. Yali standard gye baatambulirangako mu biseera ebyo. Era enguudo zaabwe nabo baabeeranga bazikola okutambulira embalaasi zaabwe, zaabeeranga zitambula bwe zityo. Kakati ate lwaki eggaali ezo zaakolebwanga bwe zityo? Zaakolebwanga bwe zityo olw'ensonga nti ebigaali bino byavugibwanga embalaasi 2. Embalaasi 2 zino bwe zaabanga zivuga, wakati w'embalaasi ez'ebbiri waabeerangawo fuuti 4 n'inches 8 n'ekitundu. Abaruumi amagaali gaabwe ag'amagye bwe gatyo bwe gaalinga okuva edda n'edda. Olw'ekyo baakozesanga enkola eyo eya Imperial Rome nga gye bakozesa okuvuga amagaali gaabwe nga batambula mu mbeera efaanana bw'etyo, nga bavuga amagaali gaabwe okusobola Abaruumi bano okuyitawo kugenda okulwana entalo zaabwe. Kakati ne bano abalala
nga bagoberera enkola y'emu ey'okuba nti embalaasi ezebbiri bwe zityo bwe zaabeeranga embalaasi bbiri ezasikanga amagaali g'Abaruumi olw'okubanga nabo enguudo baaziyisanga omwo bwe kityo bwe kyalinga. Naye ate ekyeyongera okwewuunyisa nti n'ebizungirizi nabyo era standard gauge yabyo bwe biba bisituka bye bayita space shuttles ebyo bwe biba bitwa launch pad yakyo ebeera bwetyo ebeera fuuti 4 n'inches 8 n'ekitundu. Lwaki ate ekyo kyali bwe kityo? Ate nga bino byali tebigenda kutambulira ku nguudo ez'amagaali ag'ennyonyi. Lwaki kyabeeranga bwe kityo? Obadde okimanyi nti ekizungirize ekyasookebwa okukolebwa baabitambulizanga ku bigaali ku traini, naye trains zino waalingawo mu kibuga nga babijja okuva mu kitundu ekiyitibwa Utah okubitwala mu Florida. Kakati waalingawo ttano oba awantu we byayitanga, naye nga ttano eyo zezo fuuti zeerina tebalina zisussa olw'okuba mwe baalinanga obbiisa. Kakati bi launch pads ebyo nabyo baalinanga bikola fuuti 4 n'inches 8 n'ekitundu. Naye ekyewuunyisa bano nabo bagendera ku ndowooza y'emu eri ey'okuba nti eggaali z'omukka zaatambuliranga ku ndowooza y'emu ng'eri gye tulabye ey'embalaasi ebbiri. Lwaki bwe kityo? Endowooza ekikulu kye kino nti abaali batambuza ebintu bino we baali balina okubiyisa baalinanga obiyisa ku nguudo zezimu n'ez'eggaali y'omukka. Amazima ago geewuunyisa, naye ekyo bwe kityo bwe kiri. Ekyo kizze kibeera bwe kityo okusukka mu myaka, ekyo kyayizibwa emyaka egisoba mu 2000 emabega. Naye ne kaakati abantu kye bakyatambulirako, era bw'obabuuza lwaki muzikola bwe mutyo, kubanga twasanga kikolebwa bwe kityo. Muganda wange ne mwannyinaze, waliwo ebintu bingi ebyewuunyisa. Kyewuunyisa engeri ebintu gye bisigala nga bigenda mu maaso mu ngeri y'emu mu mbeera y'emu, naye ng'omuntu bw'omubuuza akugamba bwe kityo bwe kyalinga, n'omubuuza lwaki bwe kiri, nti bwe kityo bwe twakisanga. Era naffe tusigala nga tukola bwe tutyo, naye nga oluusi n'okumanya tetumanyi nsonga lwaki bwe kityo bwe kiri. Olinga akugamba bugambi bwe ntyo bwe nzize nkikola. That's the way I've been doing it always, and it is the way it has been done. Bwe kityo bwe mbadde nkikola ate nange bwe nasanga kikolebwa. Kisoboka okubeera nga ne mu kkanisa ey'Ekikristaayo mulimu ebintu ebikolebwa kubanga bwe kityo bwe kizze kitambula, kubanga bwe batyo bazze bakiraba. Muganda wange ne mwannyinaze ebintu bingi byewuunyisa. Naffe tuyinza okuba nga tulina ebintu bye tukola naye nga tetumanyi oba kyekigenderwa kya Katonda, if it is God's will, oba kyekyo Katonda kyayagala kibeere, oba si kyekyo nga bulombolombo bw'abantu bwe tugoberera. Muganda wange ne mwannyinaze, kiri bwe kityo. Omulabe Sitaani nga bw'ajja awaanyisa mu mazima ga Katonda, bwe kityo azze akola bw'atyo okumala ekiseera. Mukama waffe Yesu Kristo yayogera ku mbeera eno ey'obuwangwa ey'obulombolombo obw'abantu obukozesebwa mu kifo ky'ekigambo kya Katonda. Bw'aba ayogera mu kitabo kya Makko essula ey'omusanvu olunyiriri olw'omwenda abagamba ebigambo bino nti mukola bwe mutyo, ng'abagamba nti mukola bwe mutyo nga mugaana ekigambo kya Katonda naye ne mutambulira ku bulombolombo obw'abantu. Muganda wange ne mwannyinaze, abantu bangi balina ebintu bye bakola, balina ebintu bye batambulirako naye nga tebamanyi lwaki babitambulirako, nga tebamanyi lwaki bakola bwe batyo, ng'akugamba bugambi nti bwe kityo bwe kizze kiba, nange bwe nakisanga era nange bwe nina okukikola. Ne bava oluusi ne ku nteekateeka ya Katonda, kuba Mukama waffe Yesu Kristo akyogera n'abagamba nti mugaanira ddala bulungi etteeka lya Katonda era mukwate obulombolombo bwammwe
bw'atyo Yesu Kristo bw'ayogera mu Matayo essula ey'omusanvu olunyiriri olw'omwenda. Bayibuli etulaga bulungi kiki kye tulina okukola. Bayibuli etulagira ddala ngeri ki gye tulina okutambulamu na kiki kye tuteekeddwa okukola okusobola okutuukiriza ebyo Katonda by'ayagala. Abayudaaya nabo baalina ekizibu kyekimu. Baalina ekizibu kyekimu ku mbeera ey'okuba nti baakyusa ekigambo kya Katonda ne batandika okukola nga bo, nga bajjajjaabwe, ng'endowooza zaabwe bwe zaali. Mu mbeera efaanana bw'etyo Kristo kyava abagamba ebigambo ebyo bye tulabye mu Makko essula ey'omusanvu olunyiriri olw'omwenda. Mugaanira ddala ekigambo kya Katonda ne mutambulira ku bulombolombo bwammwe. Olw'ekyo muganda wange ne mwannyinaze, Sitaani eno y'enkola ye. Sitaani azaabuzaabuza abantu, azaabuzaabuza olulyo lw'omuntu lukkirize ekicyupuli ekifaanananga ekyefaananyiriza ku kya Katonda, nga bagoberera obulombolombo obw'abantu ne baleka ekyo Katonda ky'ayagala. Njagala okutegeeza muganda wange ne mwannyinaze, Katonda atulagira ddala lunye, atulaga lwatu, atulagira ddala bulungi nnyo kiki ekisaanidde okukolebwa. Bwe tusoma mu kitabo kya Timoseewo ekyokubiri essula ey'okubiri olunyiriri olw'15 alina ebigambo by'ayogera mu Timoseewo ekyokubiri essula ey'okubiri olunyiriri olw'15 ng'atugamba ebigambo bino. Agamba bw'ati, Timoseewo ekyokubiri olunyiriri olw'15 nti fubanga okweraga ng'osiimibwa Katonda. Fubanga okweraga ng'osiimibwa Katonda. Tofubanga kweraga ng'osiimibwa bantu, naye fuba okweraga ng'osiimibwa Katonda. Tokolanga kintu kusanyusa bantu. Omuntu kisolo kizibu, tosobola kisanyusa, tosobola kukola kintu omuntu n'agamba nti amatidde ekyo ky'okoze, naye agambye fubanga okweraga ng'osiimibwa Katonda. Bw'obikkula Bayibuli gyebikkulire ggwe. Ekyo kye kirina okusookera ddala mu bulamu bwo, ebirala byonna ne biryoka bigoberera. Gwe kufuba kulaba ng'osiimibwa Katonda. Bayibuli gyebikkulire, oleke okulimbibwa. Olw'ekyo bw'oneebikkulira Bayibuli ojja kuba nga tolimbibwalimbibwa. Bw'oneebikkulira Bayibuli ojja kuba nga togoberera bulombolombo bw'abantu, naye ojja kuba nga okola ekyo kyennyini Katonda ky'ayagala okole. Olwaleero njagala tutambule olugendo lwaffe, tutandike ku lugendo lwaffe olw'okutambula nga tunoonya amazima tusobole okugaawula n'obulombolombo bw'abantu. Naye njagala tuddireyo ddala mu lusuku Adeni. Eno mu lusuku Adeni gye tujjira ddala, gye tujja okuviira ddala. Tulabe Adamu ne Kaawa bwe baatondebwa. Tulabe Adamu ne Kaawa engeri gye baabeeramu, essanyu lyabwe lyatuukirira litya, essanyu lyabwe engeri gye lyatuukiriranga, nga lituukirira si walala naye mu Katonda mwokka. Bwe tusoma ekitabo kya Lubereberye essula ey'okubiri okutandika n'olunyiriri olw'okubiri n'olwokusatu, ojja kusanga ebigambo Katonda by'ayogera ng'amaze okutonda ensi. Era agamba bw'ati, wuliriza muganda wange ne mwannyinaze, Lubereberye essula ya 2 olunyiriri olw'okubiri n'olwokusatu. Bw'ati bw'ayogera Mukama, agamba nti ne biggwa okukola byonna mu nnaku 6 Mukama Katonda n'amalira ku lunaku olw'omusanvu emirimu gye gye yakola, n'awummulira ku lunaku olw'omusanvu mu mirimu gye gyonna gye yakola. Katonda n'awa omukisa olunaku olw'omusanvu n'alutukuza. Kubanga olwo lwe yawummuliramu mu mirimu gye gyonna gye yatonda gye yakola. Muganda wange ne mwannyinaze, Bayibuli etulaga bulungi ti Katonda bw'amala okukola ebyo byonna, ng'amaze okukola emirimu gye gyonna mu nnaku 6, ku lunaku olw'omusanvu awummula. Bw'amala okuwummula alutukuza. Bw'amala okulutukuza aluwa omukisa, naye awa ensonga lwaki kino akikola. Ensonga eri nti mu nnaku 6 yakola emirimu gye gyonna n'awummula.
n'awummula nassa ekikoowe n'alaba nti byakoze birungi nnyo. Lwaki kino akikola? Awummula ku lunaku luno asobole okuddira omuntu gwe yatonda n'amuteeka mu lusuku Adeni, amulabireko, amujjuukirireko, amanye nti ebirala byonna ebiri mu nsi si bibye ng'omuntu n'ebya Mukama Katonda. Yamuteekamu buteesi omuntu asobolenga okujjukira ti Katonda ye mutonzi, omuntu asobolenga okujjanga okusinza, si kwebaka bwebasa, naye asobolenga okujjanga okusinza. Era bwe tujja maaso omuntu ng'amaze okugobebwa mu lusuku Adeni, njagala kino okyetegereze muganda wange ne mwannyinaze, kino Katonda akikola nga n'eggwanga erya Isirayiri terinnaba kubeerawo, nga n'eggwanga erya Isirayiri terinnateekebwawo. Akikola emyaka egisukka mu 2500 ng'eggwanga erya Isirayiri teribeerangawo. Emyaka egyo mingi ddala, kumpi emyaka 30 oba 35 ng'eggwanga erya Isirayiri terinnatondebwawo, terinnaba kuteekebwawo, nga teririiwo. Katonda ateekawo luno olunaku olw'omusanvu olwa Ssabbiiti okuwummula mu mirimu gye gyonna gye yakola. Takoma ku ekyo, aluwa omukisa n'okulutukuza n'alutukuza. Ekintu omuntu kye yasooka okukola ng'ali mu nsi, nga olunaku lwe olusookera ddala olulamba mu nsi tekyali kirala, kwali kuwummula. Jjukira, omuntu Katonda bw'aba amutonda, Bayibuli etulaga nti amutonda ku lunaku lwa 6 olw'obutonzi. Olunaku olw'omukaaga olwo bw'amala okumutonda, omuntu kyasooka okukola mu bulamu bwe mu lunaku olujjudde kwali kuwummula. Naye lwaki omuntu awummula? Awummula yali akooye. Naye tusooke tuddeyo, Katonda ye mu kuwummula kwe yali akooye. Bwe nsoma Bayibuli eŋŋamba ti Katonda takoowa, teyeebaka. Bw'abanga takoowa, ekiwummuzisa Katonda kiki ku lunaku olw'omusanvu olwa wiiki ey'obutonzi? Ekiwummuzisa Katonda kye kino, kusanyukira mu mirimu gye egy'obutonzi, kubanga Bayibuli egamba ti n'ebiggwa Katonda n'alaba byakoze nga birungi nnyo. Bw'amala okulaba buli lwe yatondanga olunaku olwasooka yakolanga kye bayita evaluation, n'akebera kyenkoze kyekyo kye mbadde njagala, is it according to plan? Kati bwe yamalanga okukola n'alaba nga kirungi, n'olwokubiri n'amaliriza okukola n'akebera n'alaba nga kirungi, n'olwokusatu bw'atyo, n'olwokuna paka ku lunaku olw'okutaano. Kati ku lunaku olw'omukaaga bw'amaliriza okukola byonna bye yali ayagala okukola nga bwe yali abiteeseteese, bw'atunula mu byonna bye yakola, Bayibuli egamba n'alaba nga birungi. Si birungi just this time, no, si birungi ku lunaku nga bulijjo bwe bibadde biba, si birungi kyokka, nedda, naye nga birungi nnyo. Kitegeeza ki? Nga tewali kisaana na kukyusibwamu, nga tewali kisaana na kulongoosebwamu. It was his perfect work of creation, omulimu gwe omulungi ennyo ogw'obutonzi. Kati bw'amala okulaba ebyo byonna nga birungi nnyo, Bayibuli egamba n'awummula ku lunaku luno. Bwe tuddayo mu kigambo kiri eky'Olwebbulaniya kye baakyusaamu okuwummula, Shabbat, kitegeeza okussa ekikoowe mu ebyo byeyakoze, ng'alaba ddala birungi nnyo, ng'alaba bimusanyusizza, alaba bimuweesa ekitiibwa, alaba biringa bwe yali abyagala, nassa ekikoowe n'awummula. Kaakati ate omuntu ye lwaki awummula? Yali akoze eki? Yalimu mu nteekateeka eno, naye yateekateeka eby'obutonzi, naye yeetaba mu kukola alyoke awummule ku lunaku lw'olusooka mu kubeerawo kwe? Anseri nti nedda, teyeetabaamu. Kati ye lwaki awummula ku lunaku olwo olusooka? Ekiwummuzisa omuntu kye kino, asanyukira mu mirimu gya Katonda gye yakola mwataalina input. Kubanga Bayibuli etulaga nti Katonda bwe yamala okutonda byonna, olunyiriri olusooka essula esooka olunyiriri olwabiri mu omukaaga agamba tukole omuntu
mu ngeri yaffe mu kifaananyi kyaffe bafugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka mu bbanga na byonna ebiri ku nsi eby'omu nnyumba eby'omu nsiko na byonna babifugenga. Era Bayibuli egamba mu ssula ey'okubiri nti Katonda n'aleeta omuntu mu lusuku Adeni alulimenga alufugenga. Bw'amala okutonda omukazi amugamba mugende muzaale mwale mujjuze ensi mugirye, abawe ebintu bye birungi. Ebintu bye yakola nga tebirina kibibulako abikwasa omuntu. Kati omuntu ekimuwummuzisa olunaku lwe olusooka is to rejoice in God's perfect work of creation. Ekyo kye kiwummuzisa omuntu awummulire mu mirimu gya Katonda emitukuvu ye gye yakola, Katonda gye yakola. Omuntu mw'ataalina input. In other words, omuntu yali asiima ekyo Katonda kye yali akoze. Yali asiima busiimi. Adamu okuwummula kwe olunaku lwe olusooka ku nsi yali asanyukira mu ekyo Katonda kye yali akoze, ekitaalina kwongerebwako kantu konna, ekitaalina kikibulako, ekitaalina kye wali tosobola kumodifyingamu nti wano tewaaterera nga tekirinaako kunenyezebwa kwonna. God is perfect work of creation. Kati bw'amala okuwummula ne bwe yayonoona, Katonda amulekera akabonero kano agende nako. Katonda bw'amugoba mu lusuku Adeni, omuntu kyavaayo nakyo ekyokumujjukizanga obutonzi bwa Katonda yali Sabbiiti. Ajja nayo, ava nayo mu lusuku Adeni. Emyaka mingi nga giyiseewo nga n'amataba gamaze okubeerawo, Ibulayimu nga Katonda amaze okumuyita, Ibulayimu naye amaze okufa, Isaaka naye amaze okufa, Yakobo amaze okufa, eggwanga lya Isirayiri nga libadde mu ddungu emyaka 4, nga libadde mu buddu emyaka 4, nga bazze Katonda amaze obbanunulayo abaleeta. Kaakati Adamu ekyamujjisa mu lusuku Adeni n'olunaku luno olwa Sabbiiti kyali kiki? Adamu ekimujjisa mu lusuku Adeni, Katonda n'amugoba n'amulekera olunaku olwa Sabbiiti, bw'avaayo nalwo lwali lwa kumujjukiza nti waliwo enteekateeka ya Katonda ey'okumulokola. Ng'era tataddemu input yiye ng'omuntu kubanga kyali tekisoboka. Adamu yagezaako yeekolera ebikoola, yeekolera obutuukirivu obubwe. Bwe mu kwekolera ebikoola kwali kwekolera butuukirivu obubwe, naye n'ebikoola ne bikala. Ekyali kitegeeza yali tasobola kwekolera butuukirivu bubwe. Naye Katonda amusuubiza mu lubereberye essula ey'okusatu olunyiro lw'e15 n'olw'e16 amugamba nti ezzadde ly'omukazi nga bakolimira omusota, waaliwo ekisuubizo eky'obunnabbi, ezzadde ly'omukazi oliribetenta ekisinziiro naye lyo lirikubetenta omutwe. Ekisuubizo ekyo bw'oddayo mu lulimi lwennyini tagamba zadde lyonna, naye omwana w'omukazi omu bw'ati. Omwana alizaalibwa omukazi, so omwana alizaalibwa omukazi n'omusajja, naye ezzadde omwana alizaalibwa omukazi awatali kumanya musajja. Omwana oyo alizaalibwa omukazi omwoyo alikubetenta omutwe, naawe olimubetenta ekisinziiro. Mu mbeera efaanana bw'etyo, awo waali ekisuubizo Adamu ne Kaawa kye baategeera nti omwana oyo omulenzi alizaalibwa omukazi awatali kumanya musajja, oyo yagenda okulokola, okubayamba okubalokola okuva mu nsi. Ne bavaayo mu lusuku Sabbiiti ng'efunye kati amakulu ag'okubiri, ng'efunye erina akabonero ak'obutonzi naye ate ng'erina n'akabonero ak'obulokozi, nga balina essuubi eryo ery'obulokozi, nga basuubira Katonda okuteekawo ekyamagero ekyo. Ezzadde ly'omukazi erigenda okujja libetente sitaani ono ku mutwe. Kyova olaba nga bw'ajja ku lusozi Sinaayi nga abaana ba Isirayiri bamaze okumala emyaka 400 mu ddungu, ng'olwo lifuuse eggwanga. Bw'amala oddinunulayo nabo nga tebalina kye beekoledde, tebalina kye bataddemu mu kununula kwabwe, tebalwanye lutalo. Mu biseera ebyo Misiri ye yali superpower, ye yali ey'amaanyi mu nsi yonna.
naye mu superpower ye y'amaanyi Katonda abajjayo n'omukono gwe ogw'amaanyi with his mighty hand ng'abajjayo n'abayisa mu nnyanja emyufu. Bw'amala bayisa mu nnyanja emyufu amagye ga Faraawo gonna n'agasaanyaawo n'abanunula mu mukono gw'obuddu. Bw'amala banunulayo abaleeta mu ddungu. Kakati abagamba nze mbanunudde n'omukono gwange ogw'amaanyi. Tekubadde kukola kwammwe, tebubadde busobozi bwammwe, gabadde maanyi gange, bubadde buyinza bwange, mubadde temusobola kwenunula. Nze mbaleese. Bw'abaleeta akwasa Musa amayinja 2. Mu kumukwasa amayinja gano 2 mwalimu etteeka limu eryali linywereraga obulokozi bwe, mwalimu etteeka limu eryali liraga obuyinza bwe. Era etteeka eryo si ddala tulisanga mu kitabo kya Kuva essula eya 20 olunyiriri olw'omunaana paka ku lunyiriri olw'ekkumi. Agamba bw'ati, wuliriza muganda wange ne mwannyinaze, agamba jjukira ennaku 6 okukolanga emirimu gyo gyonna, naye olunaku olw'omusanvu ye Ssabbiiti eri Mukama Katonda wo. Jjukira olunaku olwa Ssabbiiti okulutukuzanga, ennaku 6 okolanga emirimu gyo gyonna, naye olunaku olw'omusanvu ye Ssabbiiti eri Mukama Katonda wo. Ssabbiiti eri Mukama Katonda wo, si yo gwe nga Isirayiri nedda, naye Ssabbiiti eri Mukama Katonda wo. Ssabbiiti eno etegeeza ki? Lwaki amugamba nti Ssabbiiti eri Mukama Katonda wo? Ssabbiiti eno gy'amugamba agimujjukiza na bujjukiza, amuga jjukiranga. Kitegeeza yaliwo nga naye eggwanga erya Isirayiri terinnaba kubeerawo. Kati amugamba bugambi jjukiranga. Era ekyewuunyisa kye kino ti Katonda we yagamba jjukiranga, etteeka lye yagambiramu nti jjukiranga, ensi yonna lyesinze okwerabira. Ensi yonna lyesinze okwerabira. But remember the Sabbath day. Jjukiranga olunaku olwa Ssabbiiti. Ekyewuunyisa ensi yonna lyetteeka lyesinze okwerabira. Kisoboka okuba nga Sitaani alina kye yakola, nga Sitaani ali mu kulumba Ssabbiiti eno, Sitaani ali mu kunyweza bantu, Sitaani ayinza okuba nga yeyingizaamu ekikyupuli abantu basobole okwerabira, ensi kanisa yonna ey'Ekikristaayo yeerabire. Sitaani ayinza okuba nga akweka amazima okuva ku bantu ba Katonda. Bwe tusoma ekitabo kya Ezeekeri essula ya 20 olunyiriri olw'12 alina ebigambo by'ayogera. Ezeekeri essula eya 20 olunyiriri olw'12 agamba ebigambo bino, era nate ne mbawa Ssabbiiti zange okuba akabonero, balyoke bamanye, okuba akabonero wakati wange nabo, balyoke bamanye nga nze Mukama abatukuza. Nti ne mbawa Ssabbiiti zange okuba akabonero wakati wange nabo. Jjukira wali mu lusuku Adeni Katonda abawa Ssabbiiti nga tebalina kye bakoze, naye nga kiringa kijjukizo. Kijjukizo gye bali kibajjukize nti luno olusuku tebaalulinaamu input, luno olusuku obutonzi bwa Katonda tebaalulinaamu. Ssabbiiti agibawa basobole okujjukira nti ebyo byonna byakoze biri mu buyinza bwe, biri mu mukono gwe, biri mu maanyi ge, biri mu kitiibwa kye. Tewali mulala asaanidde okuggyako ye. Olwekyo Ssabbiiti eno teyali yaabwe ng'eggwanga, agibwa baana lulyo lwa muntu lwonna. Mbawa Ssabbiiti zange okuba kabonero, balyoke bamanye nti nze Katonda abatukuza. Kaali kabonero nga kalina kye kalina okubalaga, kalina kye kalina okubasongako, kalina gye kabatwala, kubajjukizanga nti nze mbatukuza, mmwe temusobola ku bwammwe, kyabalema. Jjajjammwe Adamu kyamulema, takisobola, nammwe temukisobola. Ne bwe mukola mutya, ne bwe mukola ebifaanana bitya, ne bwe mukola ebirungi bitya, naye nze nnina okubatukuza. Kabonero akalaga obuyinza bwa Katonda obw'obutonzi, kabonero akalaga obuyinza bwa Katonda obw'okutukuza omwana w'omuntu, kabonero akalaga omuntu nti amateeka ago tosobola gatuukiriza okuggyako nga nze ndi mu ggwe. Kabonero akalaga omuntu nti gwe ng'omuntu tolina ky'oyinza ku bubwo. Kabonero akaleeta omuntu okuvunnama ne yeegayirira Katonda amusaasire mu bwonoonyi bwe.
akaleeta omuntu okumukakkanya wansi, okumumalamu amalala gonna, okumumalamu okwegulumiza kwonna. Si kabonero ka ggwanga lya Isirayiri, nedda, kabonero ka bantu bonna. Kyova olaba nga ne Yesu Kristo bw'afuuka omuntu ajja ku nsi mu Luka essula ey'okuna olunyiriro lw'16 lutulaga nti yalinga mpisa ye okujjanga mu yeekaalu ku lunaku olwa Ssabbiiti. Yalinga mpisa ye okujjanga mu yeekaalu ku lunaku olwa Ssabbiiti. Era Yesu Kristo bw'aba ayogera ku Ssabbiiti eno agyogerako mu bunnabbi mu Matayo essula ya 24 ng'agyogerako mu bunnabbi ng'ayogera ku mu mwaka ogw'ensanvu Yerusaalemi we yali egenda okulumbibwa, naye ng'ekiseera ekyo tennaba kulumbibwa nga wakyabulayo emyaka 4 nga wakyabulayo emyaka 37 abalaga ebigenda okubeerawo. Alaga abayigirizwa be nti basabe okubeerawo kwabwe, okudduka kwabwe Yerusaalemi eno bwe bali bagirumbye, okudduka kwabwe nga bagiddukamu kuleme kubeerawo ku Ssabbiiti. Kyali kitegeeza ki? Ti baali bakukuuma Ssabbiiti newankubadde nga ye yali amaze okuzuukira, newankubadde nga yali amaze okuddayo mu ggulu, newankubadde nga ebyo biribaawo, naye singa babalumba ku Ssabbiiti baali bakubattanga ebiyenje okubamalawo. Kati abagamba musabe ekiddukiro ekyo kireme kubeerawo ku Ssabbiiti. Lwaki? Yakimanya nti olunaku olwo balibeera mu kukuuma Ssabbiiti nga bali mu kusinza. Singa babalumba ku lunaku olwo nabo baali bakubattiramu. Yensonga lwaki abagamba ebigambo ebyo. Era weetegereze Yesu Kristo bw'aba ayogera mu Makko essula ey'okubiri olunyiriro lwa 27 alina ebigambo by'ayogera muganda wange ne mwannyinaze. Agamba ebigambo bino, the Sabbath yakolebwa ku lwa muntu so so omuntu olwa Sabbiiti. Sabbiiti omuntu tagirinaako buyinza, yakolebwa kulaga muntu, yakolebwa kulaga buyinza bwa Katonda. Bayibuli etulaga bulungi nnyo nti n'abayigirizwa bennyini Yesu Kristo ng'amaze okugenda mu ggulu baasigala nga bagikuuma. Ebalage nti tebalina maanyi nga bo ku bwabwe, tebalina buyinza nga bo ku bwabwe. Tebabulina, tebalina maanyi gasobola kukyusa Ssabbiiti, tebagirinaako buyinza. Wali yakugambye mu Makko 2:27 ti Ssabbiiti yakolebwa ku lwa muntu. Ssabbiiti yabaawo ku lwa muntu so omuntu si ku lwa Ssabbiiti. In other words, nti omuntu byalinako obuyinza Katonda bye yamuwa okubifuga, Katonda bye yamuwa akolenga bw'ayagala, abikyusekyuse nga bw'ayagala. Ssabbiiti teriimu. Bwe weetegereza Bayibuli, Katonda ebintu bye yakwasa omuntu ng'amaze okumutonda bye yalinako obuyinza yabitonda ng'omuntu tannaba kutondebwa. Kati Ssabbiiti eno Bayibuli etulaga mu lubereberye essula esooka olunyiriri lwa 33 agamba ebigambo bino. Katonda n'amalira emirimu gye mu nnaku 6, ku lunaku olw'omusanvu n'awummula. Ateekawo, atondawo ng'amaze ebiri byonna byakwasizza omuntu, ateekawo olunaku olw'omusanvu lwawummulirako omuntu lw'atalinaako buyinza. Kristo wano kyategeeza mu Makko 2:27 ti Ssabbiiti yabaawo ku lwa muntu so omuntu si ku lwa Ssabbiiti. Era ekyokubiri kyategeeza kye kino ti Ssabbiiti yabaawo ku mawanga gonna, si Bayudaaya bokka, naye buli kitonde kyonna ekiyitibwa omuntu. Era muganda wange ne mwannyinaze, Bayibuli entukuvu ennyo egamba, enjigiriza y'abantu ekyamya Bayibuli egamba ntukuvu nnyo. Ekibuuzo kye kino, Bayibuli egamba yo ntukuvu nnyo, n'omuntu n'agamba ye mutukuvu nnyo. Kati ekituufu kye kiriwa? Ani alina obuyinza ku byonna? Muganda wange ne mwannyinaze, obunnabbi butunnyonnyola bulungi kiki ekituufu. Obunnabbi butulaga bulungi, butunnyonnyola ti Sitaani ajja kugezaako okukyusa. Sitaani ajja kugezaako okukyusa amateeka ga Katonda. Sitaani ajja kulwana bwezizingirire alabe nga bino abikyusa. Jjukira tuli mu lutalo olunene wakati w'ani alina okusinzibwa. Sitaani ayagala okusinzibwa ne Katonda ayagala asinzibwe. Ekitonde n'omutonzi
baagala bonna okusinzibwa. Naye ku bano bonna ani alina okusinzibwa? Bayibuli yokka yesobola okutulaga ekigendererwa kya Katonda na kiki ekirina okukolebwa. Muganda ne mwannyinaze, wano nno wenjagala okulagira olugero, wenjagala okuleetera bino. Omwami omu ye ne famire ye baabeeranga mu kitundu ekimu, naye nga banyumirwa nnyo okugenda ku bubaga n'ebintu ebifaananako bwe bityo. Obubaga buno ekyennaku bwe baagendanga ku bubaga, olw'okuba baabeeranga bokka eyeewala mu kibira, bwe baagendanga ku bubaga ng'obubaga buno babutuukako nga wayiseewo olunaku lumu. Baagendanga bijjukira okugenda nga bagenda wayiseewo olunaku lumu, era baasanganga obubaga buwedde. Bwe kwabanga kukuza Christmas nga bagenda 26, kwabanga kukuza mwaka gusooka nga bagenda ng'ennaku z'omwezi 2, bwe kwabanga kukuza mazaalibwa independence katugambe eya Uganda nga bagenda ng'ennaku z'omwezi 10. Bwe bityo ne bigenda nga bibeera bwe bityo nga bwe bakola mu bulamu bwabwe bo nga bwe bakola, naye nga basanga nga bali abalala bonna baamaze okukola batya, baamaze okujaguza. Era embeera eyo n'egenda bwetyo nga n'ebintu byabwe babireeta nga wayiseewo olunaku lulamba. Muganda wange ne mwannyinaze, ebyedda bitulaga bulungi nnyo nti nno abayigirizwa baasinzanga, ne bw'osoma mu kitabo kya bikolwa by'abatume, abayigirizwa baasinzanga ku lunaku olwa Sabbiiti. Ojja kusoma eyo gy'oli, olw'okuba wano obudde tebutuganya, naye ojja kusoma eyo gy'oli ojja kukiraba ti abayigirizwa mu kitabo kya bikolwa by'abatume essula ye-13 olunyira olw'42 okutuuka ku lw'44 watulaga bulungi nnyo nti Pawulo yagenda mu yeekaalu n'abamawanga okubuulira enjiri nga basinza ku Sabbiiti, era ne bamusaba akomewo ne ku Sabbiiti eneddako. Tebaamugamba nkeera, naye ku Sabbiiti eneddako addemu abayigirize. Era Bayibuli egamba ti ekibuga kyonna ne kikuŋŋaana Sabbiiti eyaddako bakomewo bayige ekigambo kya Katonda. Kino kiraga ki? Kiraga bulungi nti Sabbiiti teyakyusibwa, yasigala nga yeemu, nga basinza ku lunaku lwe lumu Mukama waffe Yesu Kristo lwe yasinzizaako. Tewaliiwo nkyukakyuka yonna eraga ti luno olunaku lwakyuka. Omwami oli gwe nkugambyeko ali eyajjanga ne famire ye ng'olunaku lumu luyiseewo mu kujaguza ennaku ezo, omwami oyo ali imaginary. It is just an imaginary story. Si bituufu, it is just imaginary. Njagadde kukulaga nti waliwo abantu bangi abagwa mu mbeera efaanana bwetyo abajja ng'olunaku lumu ebyokusinza birina okuba nga biwedde. Abantu bangi nnyo, be ba majority, be basinga n'obungi. Naye saagala weerabira ekyokuyiga kyaffe omutwe gwakyo. Ekyokuyiga kyaffe omutwe gwakyo kigamba nti Katonda tagendera ku ndowooza y'abangi. Katonda tagendera ku ndowooza y'abangi. Katonda lwaki tagendera ku ndowooza y'abangi? Bino Katonda tebyamugwira bugwizi. Katonda yakimanya nti bino bijja kubeerawo. Katonda yakimanya nti omulimba w'ensi zonna, oyo alimba ensi zonna, eyalimba bamalayika 1/3 mu ggulu, ajja kulimbalimba n'abantu abalala bangi. Katonda yakimanya nti ebyo byonna bijja kubeerawo, era bw'ati okuyita mu nnabbi Danyeri n'alaga biki ebigenda okubeerawo. Bwe tusoma mu kitabo kya Danyeri essula ey'omusanvu olunyiriri olw'okubiri n'olwokusatu, ojja kulaba Danyeri mu kiseera ekyo Bayibuli etulaga nti yali yeebase otulo, naye mu kwebaka otulo twe agamba nti natunuulira mu ebyo bye nayolesebwa ekiro, era laba empewo ez'omu ggulu ennya ne ziwamattuka ku nnyanja ennene. Empewo ez'omu ggulu nnya ziwamattuka ku nnyanja ennene. Agenda maaso n'agamba nti n'ensolo nnya ennene ne ziva mu nnyanja ne zirinnya ezitafaanana zokka na zokka. Ensolo nnya, empewo nnya ziwamattuse zifuuye ku nnyanja, ate ensolo nnya zivudde ku nnyanja, zivudde mu nnyanja zizze.
biki bino kye bitegeeza muganda wange ne mwannyinaze bino bwe tuba twagala bitegeera obulungi tulina okutegeera olulimi lw'obunnabbi nakugamba nga tutandika ebyokuyiga bino ti obunnabbi bulina olulimi olwalwo lulina olulimi ng'olulimi luno luli mu bubonero kati bw'agamba empewo ennya birimu amakulu amakusike amakulu gano amakusike ge galiwa mu bunnabbi obubonero bwabwo olulimi lwabwo ennyanja kitegeeza ekifo muli abantu abangi era bw'osoma mu kubikkulira essula ye-17 olunyiriro lwe-15 ojja kulaba ng'akugamba bulungi ti ennyanja gye walabye be bantu abangi ebigambo bino bassebo ne bannyabo tetubifumba bufumbi ng'abasumba b'Abadiventi nedda ebigambo bino bye bigambo ebiri mu Bayibuli kubikkulira 17:15 atugamba nti ennyanja be bantu abangi a populated area highly populated area y'ennyanja ate bw'osoma mu Yeremiya essula ya 49 olunyiriro lwa 36 n'olwa 37 wo wakulaga nti empewo kitegeeza ntalo ate ensolo Daniel essula y'omusanvu olunyiriro lwe-17 wo watugamba nti ensolo kitegeeza obwakabaka obufuzi bwe tugamba ensolo tuba tetutegeeza kuvuma nedda naye kitegeeza obwakabaka tekuba kuvuma tekuba kujerega nedda muganda wange ne mwannyinaze wano ngenda kukendeezaamu ku speed tugende mpola tusobole okumanya kubanga kakati tutandise ebintu ebirabika ng'ebizibu eri abantu njagala ojjukire bulungi bw'oba wasomako ku Daniel essula ey'okubiri Daniel essula ey'okubiri mulimu ekibumbe kino kabaka Nabukaduneza kye yaloota kabaka Nabukaduneza mu kuloota kwe alaba ekibumbe ng'omutwe gwa zaabu ekifuba kya ffeeza ekifuba n'emikono kya ffeeza ate ekiwato kya kikomo amagulu byuma obugere bumba nga litabikiddwamu ebyuma kati mu mbeera bw'etyo bw'aloota bino byonna nina okukkiriza nti bino twabiyigako nga tulaba nti obunnabbi busobola okwesigika Bayibuli esobola okwesigika kakati bw'aloota bino byonna bw'amala okubiroota byalina amakulu amakusike bino byali bitegeeza Daniel bw'aba amunnyonnyola ekirooto kye kye yaloota mu ssula ye ey'okubiri ey'ekitabo kya Daniel amugamba nti omutwe bwe bwakabaka bwe obwobwe bwa Nabukaduneza obwakabaka obwa Babuloni ti naye walijja kabaka omulala oluvannyuma lw'omutwe guno kyekifuba kabaka oyo be Bamedi n'Abaperusi kakati ate amugamba nti ekiwato bwe bwakabaka obwokusatu ekiwato ekyekikomo bwe bwakabaka obwokusatu obulijja oluvannyuma lw'obwakabaka obw'Abamedi n'Abaperusi bwe twalaba nti bwe bwakabaka obwa Buyonaani ate amagulu ag'ekyuma twalaba nga Daniel amugamba nti era oluvannyuma lwa kabaka oyo owookusatu walijja kabaka owookubiri walijja kabaka omulala tuddemu buto omutwe ogwa zaabu gwali gutegeeza obwakabaka bwa Babuloni kubanga Daniel amugamba nti yebwe bwakabaka bwo yegwe kabaka kati amugamba nti naye oluvannyuma lwo wagenda kujjawo oluvannyuma lw'obwakabaka bwo wagenda kujjawo obwakabaka obulala obwokubiri era amugamba nti obwakabaka obwo kyekifuba ekya ffeeza amugamba nti naye wajja kujja ate obwakabaka obwokusatu obwakabaka obwokubiri be baali Abamedi n'Abaperusi naye amugamba walijja obwakabaka obwokusatu kyekiwato obwakabaka obwo obwokusatu be baali Abayonaani ate era amugamba wagenda kujja obwakabaka obulala obwokuna oluvannyuma lw'obwakabaka obwo abo obwakabaka obwo kyekyuma be baali Abaruumi muganda wange ne mwannyinaze obunnabbi obwo Daniel bwayogerako ate era amulaga nti n'obugere obwetabudde n'ebbumba mu bwakabaka obwo obw'Abaruumi mulivaamu bakabaka abalala 10 era ebigambo ebyo Daniel Katonda abimwolesa luli yali kabaka Nabukaduneza nga yayolesebwa naye ku mulundi guno si kabaka yayolesebwa ku mulundi guno Daniel mwennyini mu ssula ey'omusanvu yayolesebwa
obwakabaka bwe bumu. Katonda bw'aba aleeta obunnabbi ajja ayogera obunnabbi bwe bumu mu ssula ez'enjawulo naye ng'ayongera okunyweza, okukaatiriza, okwongerako. Akujja ku ddaala erimu akutwale ku ddaala eddala, akujja akusembeza ng'omwana bw'ava mu P1 n'amutwala mu P2 n'abeera promoted to P7 n'abeera promoted to secondary, then bw'amaliriza O level n'agenda mu senior 6 mu mbeera efaanana bw'etyo. Obunnabbi buno Katonda ajja ayongerako, bw'ayongerako buyinza okulabika ng'obufaanagana naye mu bwo ng'alina kyayongeddemu ekirala. Bwe kityo mu bitabo bino ebibiri ebirongo, ekitabo kya Danyeri n'ekitabo kyakubikkulirwa, bw'atyo Katonda bw'ajja akola ng'ajja ayongerako. Danyeri essula ey'omusanvu eyongera kunyweza, eyongera kukaatiriza kabaka Nabukadduneeza bye yaloota. Danyeri n'abimulootololera n'amubulira n'amakulu gaabyo. Naye mu ssula eno ey'omusanvu ku mulundi guno Katonda taleeta kibumbe, ku mulundi guno Katonda aleeta mu bifaananyi eby'ensolo. Danyeri essula ey'omusanvu Katonda aleeta nsolo, era Danyeri alaba nga ziva mu nnyanja. Ennyanja gye twalabye amakulu gaayo nti kitegeeza awantu awali ekifo omuli abantu abangi. Kati ennyanja eno bw'amugamba Danyeri ng'alaba ensolo zino nga ziva mu nnyanja, kino kitegeeza ki? Bayibuli yokka yesobola okutuwa ekyokuddamu. Kubikkulirwa essula y'e17 olunyiriro lw'e15 we watulaga nti ensolo, ennyanja ge mazzi nga bwe nabagambye. Ennyanja ge mazzi, ekyo twakirabye n'ebirala twabirabye. Olw'ekyo ensolo zino ennya eziva mu mazzi kitegeeza obwakabaka buna, obwakabaka obw'emirundi 4 obuva mu mazzi, obuva mu kifo omuli abantu abangi. Obwakabaka buno bwe buliwa? Bwe bwakabaka obwa Babylon ng'era bwe bwali mu Danyeri essula ey'okubiri, obwakabaka obw'Abamedi n'Abaperusi, n'obwakabaka obw'Abayonaani, n'obwakabaka obwa Roma. Obwakabaka obwo obw'emirundi 4 Danyeri atuzaayo, atulaga, atusembeza mu biseera eby'obukristaayo, entandikwa yaabwo, naye atuzaayo n'emabega ddala nga ne Kristo tannaba kujjira ddala mu nsi, n'atuddizaayo ddala Sitaani bw'azze ng'ajja alwana. Mu ssula eno ey'omusanvu Danyeri Katonda alina by'amwongerako. Tamukomya bukomya ku bwakabaka buna, naye amuleeta ne mu mirembe egy'ekikristaayo, amuleeta ne mu biseera eby'okwekkiriranya. Mu biseera bino eby'okwekkiriranya ekkanisa weyekkiriranyiza ne Setaani, ekkanisa weyekkiriranyiza n'abakulembeze, ekkanisa neyekkiriranya. Mu ebyo mu kwekkiriranya okwo Danyeri atulaga timugenda kubeeramu n'okwekkiriranya mu kukyusa Sabbiiti. Ekigambo okwekkiriranya kigambo kya Luganda ekitegeeza okukkiriza ogende n'ekintu newankubadde olaba nga kikyamu naye gwe n'otambulira mu ekyo olw'okwagala okussaawo gwe kyoyita emirembe, newankubadde nga si kyekyo kyokkiririzaamu. Leka tusooke, bwe tuba twagala okutegeera okwekkiriranya kuno tulina okusooka okuddirayo ddala mu Danyeri essula ey'omusanvu, tusooke tulabire ddala emirembe gino bwe jjajja gitambula. Tugenda kuviira ddala ku lunyiriri olwokuna mu Danyeri essula eno ey'omusanvu, tuviire ddala ku lunyiriri olwokuna tulabe bw'agamba. Agamba atya Danyeri 7 essula ya 7 olunyiriri olwokuna agamba neeyimusibwa ey'olubereberye nevaayo. Munsonyiweko, agamba ey'olubereberye yalinga ng'empologoma era ng'erina ebiwaawaatiro by'empungu, n'entunula okutuusa ebiwaawaatiro byayo lwe byamaanyibwako. Neeyimusibwa okuva ku nsi, neeyimirizibwa n'ebigere 2 ng'omuntu, neeweebwa omutima ogw'omuntu. Kati Danyeri bw'aba atunula alaba ensolo ey'olubereberye. Ensolo eno ey'olubereberye ng'eyimusibwa okuva mu kifo omuli abantu abangi. By then mu biseera bya Danyeri ekifo mwali abantu abangi kye kiriwa? Europe, Bulaaya.
eyali emanyikiddwa yensi eyali emanyikiddwa mwe mwali abantu abangi ennyo kati yeyimusibwa mu bantu abo abaali abangi mu Europe mu Bulaaya neyimusibwa ensolo neyimusibwa mpologoma erina ebiwawaatiro mu kyokuyiga ekiddako Mukama nga ye mubeezi tugenda kulaba ebiwawaatiro amakulu gaabyo naye mu bufunze kye kino ebiwawaatiro tujja biraba tugende mu buziba bwakyo naye kye njagala okujjayo wano kye kino ensolo neyimusibwa nevaayo n'ebiwawaatiro ng'eyimusibwa esituka eyimirira mu maanyi amangi bwe bwakabaka obwa Babuloni. Ababuloni bakozesanga akabonero k'empologoma mu Daniel essula ey'okubiri bwe bwakabaka obwogerwako n'ekitundu eky'omutwe ekitundu ekya zaabu. Lwaki kitundu kya zaabu? Zaabu eba nnungi nnyo eba yeegombesebwa kya muwendo newankubadde baali tebakkiriza mu Katonda naye baalina empisa baalina obuntu bulamu newankubadde baawambanga naye ate baalinangamu obuntu bulamu baalina empisa mu nnyambala baalina empisa mu magezi baalina empisa mu kunoonyereza. Wano nja kukomawo mu kyokuyiga kye tujja okuzaako ekiri mu Daniel essula ey'okuna kye njagala tuyigeko ekikwata lwaki ŋŋamba nti baalina empisa. Ababuloni bano baalina empisa zaabwe. Kakati omutwe guno empologoma eno erina ebiwawaatiro ebibiri. Yempologoma etegeeza obwakabaka obwa Babuloni. Obwakabaka buno obwa Babuloni bwe buliwa? Obwakabaka buno bwe bwakabaka mu biseera Nabukadineza bwe yasitukira obwajja ne bufuga ensi yonna eyali emanyikiddwa mu biseera ebyo. Obwakabaka buno bwafuga okuva mu mwaka 605 okutuusiza ddala mu mwaka 539 BC. Mu biseera ebyo baabalanga emyaka nga bagizza wansi. Lwaki? Bakibalanga bwe batyo nga babalindirira okudda kwa Mukama waffe, kitegeeza before Christ. Olwekyo omwaka guno BC baabalanga okuva ku 605 604 lwetyo ne bagenda nga bakka wansi. Bwe kityo omwaka guno 605 okutuusa 539 BC obwakabaka buno we bwafugiranga. Kati Daniel takomaawo, alaba ensolo endala. Ensolo eno gy'alaba efaanana nga ddubu. Naye ensolo eno gy'alaba erina embirizi 3 mu kamwa kwayo. Olunyiriri olwokutaano katulusome nga tunaatera okuwumbawumba. Agamba bw'ati, era laba ensolo endala ey'okubiri yalinga nga ddubu era yali egulumizibwa ku lubiriizi lumu n'embirizi 3 zaali mu kamwa kaayo amannyo nga gazikutte ne bagigamba bwe bati nti golokoka olye ennyama nnyingi. Muganda wange ne mwannyinaze, ensolo eno ey'okubiri gye njagala okukomako olwaleero. Naye ensolo eno ey'okubiri eyimusibwa, agamba neyimusibwa ku lubiriizi lumu. Njagala tuddeyo ku kibumbe kyaffe ekiri mu Daniel essula ey'okubiri olunyiriri Daniel essula ya 2 ekiraga ekifuba ekya ffeeza. Bw'otunulira ekifuba ekyo kyalina emikono nga kigizinzeemu, omukono ogumu nga guli waggulu w'omukono omulala. Naye ate muno mu Daniel essula ey'omusanvu atugambye ensolo eno bwe yali yayimusibwa ku lubiriizi lumu, ku ludda lumu. Kyekimu n'emikono gino egyezinze ng'omukono ogumu guli waggulu w'omukono omulala. Buno bwali bwakabaka bw'Abameedi n'Abaperusi. Abameedi baali balala n'Abaperusi nga balala. Naye Abameedi be baali ab'amaanyi okusinga ku Baperusi. Era nga bwe basituka okulwana bagendera wamu. Bwali bwakabaka bwa mirundi 2. Naye nga bano babasingako ku maanyi, Abameedi basinga ku Baperusi amaanyi. Mu mbeera efaanana bw'etyo mu history be bayitibwa the Medo Persian Empire. Kakati bano baasitusibwa mu kiseera kino bakoleranga wamu, mu kiseera kiri bakoleranga wamu. Era nga bw'olaba mu kiseera kino Amerika ne Bungereza bwe batambula naye ng'omu asinga ku munne amaanyi. Kati obunnabbi bwe bugamba nti neyimusibwa ku luuyi lumu, ku lubiriizi lumu, yali etegeeza, yali eraga nti obwakabaka obumu buliba bw'amaanyi
bana abeegasse obwakabaka obumu buli bw'amaanyi okusinga ku bulala. Obwakabaka buno obw'Abamedi n'Abaperusi bwaliwo okuva mu mwaka 539 okutuukira ddala mu mwaka 331, era obwakabaka buno bwafuga ensi yonna eyali emanyikiddwa mu biseera ebyo. Muganda wange ne mwannyinaze, embiriizi zino essatu eziri mu kamwa k'empologoma, obwakabaka buno bwe bwali busituka, bwasituka na kulwana, era embiriizi zino essatu mawanga ge bagendanga batta, mawanga ge bagendanga bamalawo. Mugano ge galiwa? Balumba Abababiloni, olwo lwe lubiriizi olumu. Ne balumba ensi endala yayitibwanga Lydia, not Libya but Lydia, nayo ne babasaanyaawo. Ne balumba n'Abamisiri, nabo ne babakuba. Zembiriizi essatu. Kyekiri kye bagigamba nti genda olye ennyama nnyingi, mu kulya ennyama mubaamu okuyiwa omusaayi. Olwekyo muganda wange ne mwannyinaze, embiriizi zino essatu eziri mu kamwa k'eddubu lino bwe bwakabaka obw'emirundi esatu bwe bagendanga bwe balumbanga ne babakuba ne babawangula. Obwekityo Persia nebeera nga yeekulembera nga Bamedo Persia nga be bafuga. Era Bayibuli etulaga bulungi nnyo muganda wange ne mwannyinaze, etulaga bulungi nnyo obwakabaka obulala. Naye ku mulundi guno nzikiriza tukome wano. Saba Mukama akumpeera omukisa. Saagala osubwe ekitundu ekinaddako nga tuyiga okwongera okulaba Katonda bw'ajja atulaga n'engeri Katonda bw'atazinduukirizibwa. Lwaki nkuzaayo? Nsobole okukulaga n'okukakasa Katonda waffe atwagala nnyo era atulabula mu buli kimu kyonna ekigenda okubeerawo. Mukama akuwa omukisa era abeere naawe. Katusabe. Tukwebaza Katonda waffe, Kitaawe wa Mukama waffe Yesu. Weebale olw'okutuyigiriza, weebale olw'okubeera naffe. Saaki n'okwagala kwe bye bituwambaatidde. Tukwebaza kubanga tewatuleka mu kizikiza naye watubikkulira byonna ebyali bigenda okubeerawo. Yongera okutuyigiriza, yongera okubikkula kutegeera kwaffe. Mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amiina. Mukama akumpeera omukisa muganda wange ne mwannyinaze, naye saagala osubwe ekitundu ekiddako mu kyokuyiga kino. Mukama abeere naawe.